Kabenje kano kagudibwa mu town ekiro ku sabiri motoka lole box body na bayo ekyo chikumi atanu munyazidi ba date sensa uzakasole nebyanjalo ngeve kampalo kudirwa na bemedi mu kobwa yo najibu kamune sikalange duka yo nerumba ekyo moroke kyeri sikyo musenyu namba USD 37 ZD Akabenje kapune ku moroka ntono wantrolo kulema okulemerwa wa moroka mu moroka nene nga abadde abadde masaka okusikwe kulana kwe kubuka mu walemede nabuka mu nakone for moroka Ford yo musenyi moroka yo musenyi badagira kireso ba esaba ala abantu abatundi ya mili mchile chila wa nache kolera nechile chispia ambia kama kwa msenye bade ya parking ze muparking edidi santulumu wabada akula nga kundakite mguiridi na pira wa wabada kiza kujibu kama anduke pase mezo kuwati baringa wabili nende tuma anjifu tulewa kuo mwoyo echindu chili chimu abantu watu nuli debi ya buka gemini mutulela okusinga obulamu bw'omuntu olinga abadde akyala ajana abulizi bagezezako okuyamba ntuluma okumusikayo wansi w'emmotoka ne balemesebwa batumiza akasirinji okupima sikanayo ize neeremwa olw'obuzi bw'emmotoka era batumiza endala okuva e Kampala neetuuse kyokonga omuntu yafudde dda kasirinji efudde e Kampala egyeyololiira omusenyo wabula yo ekuza akabenje neeremwa olw'obuzito embeera neresibwa kalipako n'ekebiduuka okumala ekiseera Philip Mukasa nga ye mwogezi wa poliisi mu Katonga Region yasibye badereeva okumya okudduka nga amaze okola obubenje n'eddukira gye tuli kubanga gy'okoma okudduka ate ogunaga omusango omulala okoze akabenje ate odduka lwaki lisigaza omusango ogumu n'ososa ebiryo bisatu n'abooluganda bano abadde bava okuziika e Masaka nga bakomawo e Kampala n'abasabuze 14 basi batuse okufiira mu kabenje babadde bava okuziika eyaliko omubaka wa palamenti Dr. Herbert Lwanga eyaziikiddwa e Kalisizo mu Kyotera akabenje kano kabadde omukiikisizo olwaliro kukasozi k'e Masaka ebukulula ku luguudo olw'e Masaka okudda e Kampala kano kavudde ku lole ekika kya Fuso magulu 10 namba UAJ noti asatu munya H eremeddwa okulinnya akasozi ate ne kano okusibi kyaviddeko okudda emabega ne kalabuto takisi namba UBA 14 munya B kuno yagasekeyo obuyonyo namba UBD 14 yo ngeno mumbadi aboluganda Geoffrey Matovo yabadde agivuga Aminu Jagwe Silver Nakakande Prudence Noga nga bisalaamu Kampala bano boogedde engeri mukama gyabatasizaamu nga tulaba ngedda mabega nga tulaba nga wenyisindika weyeyongere mabega nga tulaba tubadde mabega ffe babiri nuno etujje nga wali n'omuwandiisi w'akakiiko akavunaanyizibwa ku bintu ebyali by'abayindi ne gavumenti bizibu gye Julia agudde kabenje mu kitegekisizo olwaleero akabenje kagudde okusaawa nnyo ez'ekiro bizibu yabadde ava okulaba empaka z'abavubuka ab'ekakumiro bizibu yasoose kutwalibwa ku kakumiro esenta funa oluvanyuma n'aleetebwa ku case killing mu Kampala ono alambula oludengeri akabenje bwe kaguddewo I don't know what could it be. Then when they looked at the wound, they said there's something which has entered here and perhaps come out from this side. Couldn't it be a bullet? I said no. Let's find out.